Wembwaga kaseko somesenze dini omanyi jensomede dini wenchukira kuku ya nemu ogira kuwa chitao toda muku manila nika oyagala kumanyira Faruku manyi burungi nzo manyi hey Faruku nze ndi mwana muzibu nyo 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 togeza Faruku nkulabu la togeza togeza Faruku nsawa kutunulia nga bakuta ne kutunulia nga bakuta mpaka wogwera yone ebyovu ne bakutuga nugwera ungo ufanga nkulaba wentinga senye nyeza atenga bwakangaza nze Kurani nze nasome dini azi siri musilamu beba singo manjeje dini okumanya nasome dini natuka ni kudale eri criticizing I can criticize islam nze manjino oku criticizing obu silamu ya gambi abantu amazige bajjana go tap water hey mbu maziga tap zamzam zamzam echoka sese muita luku ya neba dateketa zamzam kubanga go bajjana ya gambi o tap water yuka temba waba warabu nilave maka na janga azunga na gadomola gama zimbo alese luku yoyo siluku ya oyo tap water uvawa yes tap water wazungu magezi nabiwa ya teke nigele wali wa mwa waba maziga guwa woda wazungu wacha wate gaba wala bumanya ni waga akastatu wacha abilivi nganti nukia jari ni wateka otap wano ni miaka bane ba jaja muno no musajja muna mu mumula abantu kubona abona ngo mtu aina javuda abantu jibaloza muno yewali senti nga avuda wa nechi nusu chabote tachirina atasabiriza busabiriza mwenga temuma njine musasira abantu mulaba muntu kera ancha nga tetenka nyiza taina mukazi mwene mulozi abantu wala abakwata nekati ate walinye jegavu jegava seka seka kona kajudemba obuna kubuka judenobu kofira kofira ai Allah omusajja yeita Isma gwa singo kumumanya ajerege dini yo ebyo tubikugamba ne Allah obimanye tukusaba omukwate afuke chokula bilako tonde takobu bakko bakko tosome sanga kudini kitawo siye yakola lukuya tosula wa nabi Muhammad nzija kobu kanzu kanzu ikusabula tive seka kona kajudemba obuna kubuka jude nobu kofira kofira katika nkubuze Faruku ako kaseka kama nyira kagenda kunkola chi ogenda kunkola chi ne kaseka ko kati muganda Isma yaganyo kwetonda ampita maria champite njagalo mpite mukanso yaba seka kwe kaseka tonde takobu bako bako tosome sanga kudini kitawo siye yakola lukuya tosula wa nabi Muhammad nzija kobu kanzu kanzu saa kumanyira wembwa kwe kaseko somesenze dini omanyije somede dini wenchukira kuluku ya nemu ogira kuwa chitao toda muku manyira kwe kafaruku nkubulira nilabu ondaba iteri nubo YouTube bwe wana na bubi sobolo genda boy busobola toda muno manyira tumeketa machupa kadi ila mulino olukofira ne mpalata yo na jogendo kwe kamisimanyi mbubuka ne ye kwe kamulukofira kumbe mpalata ya kutukanda tumanyira Faruku guno gwero mulundi okukusembera tomanyira kyekyango ba ku YouTube yo bukopi bakuwana kintu ne muno omusajja oyo kumanya mukopi yakola YouTube nga bali bameka babiri wallahi ne tukane mubuza buli muntu nga afuna awadi nga munyivu ku Calvin ku Cavton Music muganda wa Ibrahim Kasa nga afunya awadi ne mubuza nga tukoze YouTube nyigikotofuna awadi yafuna wadi na ajikuweka na atajiraga ako munne kati omuntu omukopi bwatyo eh mukwano sigala ne bachalibo balala nze nakubuka sina chenja kukolera ate kankula gole gwe Faruku tosa kunti satisa mu Uganda hey nkuoninga mama wote yekwata mbyenda nkuoningira no ddala mama wote yekwata mu byenda oyizo kumanyira no maliriza nga gomanyiddwa wegendereze oli mukopi nnyo niga nze tonteka mbantu bojona kuwalirako bera muntalo zone Ibrahim Kasa ne Kasuku ne Calvton Music boberango nyimbirira Ibrahim Kasa wadde omulimu kutijoga alogera wa nange ngende komu mafina muli fucking stupid nze walionda byeko bintu byeddogo nze ugenda omumanyira mukubanga sochesta kuwa interview kati buli wawulidde akantu ngaofuna guno gukubeerera omulundi ogusembayo nezira mumpulire embwa yakaseka simanyani nge njasamira nja kuyigirize somogwe ne wobero jasengukawo teweteka kubalwanyi toli mulwanyi oli munaku
utambula na bunana na buzindalo ngogendo obebera buliwa musiwe tuli nziteweteka mundalo nange nkulabula Faruku mugenda mumanyira mu rukwango otuseeka America. What the fuck is America? What is America to me? Nigga chipo obadde chigwe wakalaba n'ebintu byense wakalaba tulenyi boyi teweteka mundalo zota sobola ugenze welu mkumi biri mwe biri tugenze welu mkumi biri mwe nda walio kola chukwali mchalongo olima wakamanya visa mbueno manjirani niza kukute kunzenze njini ne kutwala mpaka wajami sili no higa ya sili na kuwa kumilioni nya no zikuweka mbosoro no zimu no mori muzei nze sinza kula na wantu iba tu oli chip chitufu chikirizo oli chip segera hii ya visa yoge nde wa Australia waka na tuweteka kwenye chuli silimu wana wa mama wo tonsa sula na kuwa doru wabili na kuwa YouTube zo na zaabu erere obukopi woi na kare juice tojana kona yuwa kati ogenda oyogera byo nabi walabi wange byogere nze Isma nawe ndi European gwe Faruku tosaa kunti isoli muntu wa wansi nya teno kumanya olabanga bakumanyi tebakumanyi bakumanyira YouTube gwenda osambeyo office B seri office zenzigula jowali osobola kugula gwe kapere rugadi tomanyira guno gukubeerera omulundi ogusemba kacyanga twawukana sikuteeka nga ko mu mbozi kebe YouTube yonna wonna ate sikwogera nga ko na bubi gwontankudde simanyi ogenda mbondeetere kaseeka konna kagwamu emba obukanzu bw'ekinaku bukajjudde kali guli kasamira kuli nyanze gwe kaseeka tomanyira siri mwana wa nnyoko okiwulya teweefuula nnyo nti walaba ku nabbi Muhammad tomulabangako teweefuula nnyo nti olina nnyo eddiini gy'omanyi tolina ddiini gy'omanyi nze gwe seeka tosobola kunnyumiza kunsomesa ddiini lukuya gwe nayogeddeko wa nnyoko nnyoko akola lukuya gwe seeka oba zamuzamu mekka ya taatawo tontankuula manyi mariachi ngenda gera ne wa mariachi mugambe biwetonda kati bimba mwefudde nnyo tino wano mwefudde nnyo nga gwe muganda wa nabbi gwe kaseeka toli muganda wa nabbi oli kafirun oli mukafirun oli olimba kubanga oyagala ya bloga oyitira ku internet wefudde mbonna buli kimu okimanyisa tolina kyoyinza kunjigiriza mu ddiini ddamu nja samire Faruku ojja kutegeera Isma yani ddamu guno gukubeerera omulundi ogukusemba tonteekanga mu vidiyo nkulabula Faruku video YouTube channel ja kubula neteka kola be nkola mweno government YouTube channel ekubezawo ne mama we ejja kubula mbako buli muntu asigaze mirembe ki bondabanga mugwe kusanganga muguru nja fuluma tonyambanga wene we kube kunsi kutaka ne muguru tonyambanga Faruku ne bwonsanganga bode nkubye ende camp ndeka itawo wantama chagwa nze wento ndi black and white sikulimbe era nawe nakusanga oyina eki sijja kujja bano bansi bano jjangu ng'ojoolepuka kubanga oyagala kunsanga mitayimbwa kakalamu nali simumanyi kakalamu yajja nga alina amazzi sapatu biki nga simumanyi kakalamu kyobola banjagala nnyo kakalamu naye abasajja be nalimbeezezzaawo ku YouTube ebbanga omukopi oyo yajja na kamera nti nazze ku recording afuna sente zanasasula school fees naye ate yadda ku ichuli amanyire tomanyiranga ngalo zikuliisa naawe waliondiisizaako Faruku gwomanyi sente zendi olunaku nze nkuliisiza ebbanga yiga nnyo engalo ezikuliisa nze sisobola manyira Yasini sisobola manyira Museveni sisomola manyira bantu baamaanyi bambeezaawo gwe Faruku yigengala ezikubeezaawo kunze kwolinyidde nnyonyi kontenti wange kwolinyidde nnyonyi teri kintu kyonna kye nina mbulamu kikyo nothing tolina kyoyinza kunnyamba naye nze nkuyambye ebbanga lyonna misikiini n'osobola olinnya ne ku nnyonyi n'abantu ne bakutegeera teweerijja nkwe neteeka akompola sigo wansomesa siri mwana wa mama wo nze Isma gwe tosobola kunsomesa ddiini harama ramai tosobola nze nokkerawo nenkola wa ajumenti ya lukuya ne zamuzamu nsobola baseeka bankubidde ne bangamba yesu wakoze ensobi wayise lukuya zamuzamu
kutwalibwa baseka makoro Brothers Association abantu bantukiride ne bagamba hey, nze ndi mumanyi wa dini teyinzwa slip of the tongue gutoli iwone kaseka kako akobuyuga yuga kukunja samira gwe Faruku tonja samiranga toina dini joina tonja samiranga toli mumanyi wa dini gwe bantu bangi abatu esimbyemu nayinga kati bagwa ojja okugwa oddeyo ku TV bakuwa ennusu omutwalo gumu mukakaaga n'obukofiira buno obukadde bwe walinga nabwo bva ku buno bwe wafunyeyoko mu America senene abantu bamanyi nti okwe Kampala ata fatuli proud of it gw'oli sadde ndikyoba ikusabula TV.